Weewaawo, akati abantu abamu bafiira obwereere naye nga tebamanyi na kibatta. Akati ono omwami ajja kufiira bwereere, ajja kufiira bwereere bw'anaaba teyeetegedde y'ani, ajja kufiira bwereere bw'anaaba tategedde y'ani. Akati ke ntandike obubaka bwe bwe yafunye. Akati ogambye nti mulina we mwabadde nga mulwanyisa ekintu, ne mulwanyisa ekintu ne mulwanyisa ekintu naye ng'ekintu tekiwulira. Naye ogenze okulaba ekintu ng'alinga musajja alinga Muventinaamu naye ng'alina amaanyi. Ne mulwana ne mulwana bw'abakuba bw'abazza bw'abakuba bwe mumuzzaayo bw'abakuba naye ng'alina amaanyi mayitirivu nnyo nnyo. Akati akati ogambye nti nti ogambye nti gwe Fiina nja bakuba. Akati ogambye nti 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 wakati mu kulwana ne wajja omukadde. Omukadde oyo n'ajja ng'azze kubalwanirira oba kubeegattako mulwanire wamu. N'ayogera ku linnya Ssemaluulu ng'akutte ne kkando nga kulinga okujjukira abagenzi. N'agamba haa Ssemaluulu, n'akwata ne kkando ne muzikoleza nga kulinga ng'okujjukira abagenzi. Kati ne mugenda maaso n'olutalo ne mulwana ne mulwana kati omusajja n'omuva emabega omubake omukube naye ng'omusajja alinga Muventinaamu ng'alina amaanyi kati ekivuddemu n'akukuba tteke n'ogenda n'okuba omutwe ku kisenge. Ogambye nti okubye ku kisenge waliwo ennyumba eyali tennaba kukubwa pulasita, akukubye tteke laala salaama laawundi kiiki. Hey! Ssaalongo Jjingo katandika butandisi nga bulijjo laawundi kiiki akukubye tteke obadde omuva mabega n'ogenda n'okuba omutwe ku kisenge kati n'ogonda. Akati bw'ogonze omubiri gwonna gulebedde biki biki musajja akukubye akati ne wajja mukwano gwo n'akugamba nti tosobola kubba bya mulasita gwe nga tofuuse mulasita. Okulwanyisa omulasita olina kuba mulasita waakiri oyambala essweta efaanana z'abeeramu. Ogwo mweso bubaka. Kaakati n'omugamba ate nnaakikola ntya n'amaanyi siyina nkwataako n'akukwatako, nkwatiraako nsituke n'akukwatirako n'osituka. Akati gy'akutadde abadde ng'akuzizza ku nsi. Akati mu kuba ng'akuzizza ku nsi kati w'oviiriddewo ogende mu kinaabiro onaabeko. Okugenda mu kinaabiro onaabe osanze omutuba, ekinaabiro kyameramu omutuba nga gwakimalayo. Kati kati omutuba ogwo n'otiwawaagulako ko amatabi ndowooza n'ogassa waggulu ku kinaabiro osobole okunaaba. Kati we wajjidde omuwala nga naye azze kunaaba, omuwala n'akubuuza mu bubaka nti oli nnabbi? N'omuddamu n'omugamba si nze siri nnabbi wabula waliwo nnabbi eyasooka. N'akubuuza nnabbi ki? N'oddamu n'omugamba nti nnabbi Muhammadi. Kakati n'akubuuza nti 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 ozze kunaaba nti ye naye omutuba nsanze nsanze omutuba nga bw'onoogamba nti oba gwayonoonawo oba biki mu kinaabiro naye ngutemyetemyeko ntemyeko amatabi nno ng'oseewo nsobole okunaaba. Kati n'akubuuza byo by'otemyeko obitadde wa? N'omugamba mbitadde waggulu ku kinaabiro. N'akubuuza naye kati ffe tugenda kuba tufuniramu wa? Kino nno kirooto sadida. Kati ssebo njagala otuule nkunnyonnyole ekirooto kino. Bw'okivaako ogende ku wangatto muganda wange sikumanyi tommanyi tolina ky'ompadde, toyina ky'ompadde wadde ekimu. Naye kankunnyonnyole ekirooto kyo bw'ofuna ng'ompanga n'endya wadde nga tonnawona ne bw'oliba nga tonnafuna kukolako ku kino kye ŋŋenda okkugamba ompanga n'endya muganda wange. Kati njagala otuule wansi otereeze ebbina bulungi nnyo ku ntobo. Bwe kuba kuyiguliza oba kufuuwa gw'omanyi oba ofuuwafuuwa oba oyiguliza oba osimba lukono omanyi onyumirwa nnyo olugambo ng'ate oli musajja olugambo olwo waluggya ku nnyoko ye yalina olugambo bwe lutyo. Akati njagala otuule bulungi nkuseseetulire ndukuviire ku ntono naye watali ekyo ojja kufiira bwereere kuba akunoonya akunoonya. Okay. Akati Obubaka bwo buno, ekintu kye mulwanyisa ekibadde kitategeerekeka mu kusooka, ago maanyi. Amaanyi ago gatuddemu ebintu eby'enjawulo, ebimu ebyeyolese mu bubaka muno. Naye wali olwanyisa kintu, gwe mwese ogusoose, kintu akubanja, ebintu by'omu nju bikubanja. Kye kintu ky'osoose okulwanagana nakyo nga tekitegeerekeka, kye bayita kintu. Lubaale bamuyita kintu, lubaale bamuyita bintu. Nga tonnaba kumanya lubaale osooka kugamba ebintu binnuma, ebintu binkanga mu nnyumba, ebintu bikuba amayinja ekiro ku mabaati. Bisooka kuba bintu. Era oli bw'akusanga agamba nti ebintu by'omu nju bikubanja, biba bintu. Oli n'akubuuza bintu ki, nti ebikopo n'essowaani, kuba tebitegeerekeka. Bintu, kintu, kintu ye kabaka, ekintu. Kati okumanya kintu, kati tuula ndukuviire ku ntono. Kati ekintu ekyo tukirabyemu ki? Ekintu kivuddemu ki? Ekintu kirimu departments mmeka? Okitegedde? Kati mubadde mulwana, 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 mulwana. Ogenze okulaba nga olaba omusajja alinga mu Vietnam, ke katundu akasoose, ago maanyi ga Kiwanuka. Maanyi ga Kiwanuka. First, Kiwanuka musirikale mutume. Kiwanuka musirikale mutume, yakulembedde ali ku mwanjo ng'ayita wamu n'omulangira Bamweyana. Nkubanjanga ne batakuntuma. Akatundu ka Kiwanuka ntukavaamu. Olwanyisizza omusajja n'olwanyisa omusajja naye ng'amaanyi mangi tomuyinza. Ne wajja omukadde, omukadde gwe muzimu mu kika kyammwe ogukuleetedde omweso, obeeko ky'omanyi obe mugezi. Omuzimu guzze ne guyita Ssemaluulu, Ssemaluulu, Ssemaluulu muntu. Muyina jjajjammwe mu kika yafa dda myaka emabega mingi. Mwaleetedde erinnya lya Ssemaluulu, otegeere nti ayogera ku muntu jjajjammwe. Ssemaluulu osobola okuba nga temumuyinaamu mu nnyumba, nga oluusi n'erinnya si lya kika kyammwe, oluusi lya kika kyammwe, kyonna kye kiri. Naye kati erinnya lye likola omweso nti oliko omuzimu ogwagala ensonga zaagwo. Kye kireese omusirikale ono ajjidde mu katundu ng'aka Vietnam. Ate wali mu ntandikwa kibadde kintu. Oyo kabaka n'ebibye. Kati ebibye bye bino bye ntandise okwanjuluza. Kati omukadde azze muzimu ogwa lubaale weewammwe, omuzimu ogw'ensonga ogulina okulinnya ku mwannyoko omuwala ye mukadde. Kati omukadde azze n'endagiriro agambye nti ekyo ky'olwanagana nakyo weetereze mu kino ne mu kino ne mu kino, ogwo mweso. N'ayita erinnya Ssemaluulu. Ssemaluulu kituntundu ekigendereddwamu okumanya nti ndiko omuzimu mu kika ogummanja. Oyo jjajjammwe yafa dda akubanja ebintu bye, gw'ayise Ssemaluulu. Okitegedde? Kati mu katundutundu ako aleese kando first mu process ebadde ng'ey'okujjukira abagenzi kye ki? Kati kino ekiroosa obubaka buno ekisajja kino, oba kivubuka oba kisajja oba lusajja oba kasajja, kyonna kye kiri, kuba nze sikimanyi, mpulira ddoboozi, naye eddoboozi mpulira ng'ery'omusajja omuteefu. Kati oba oli muteefu oba oli mulala oba ki, nze tebinkwatako, oba weetugira ku myanya gw'omanyi. Kati nze kankunnyonnyola obubaka bwo. Okitegedde? Kati okuleeta kando ne zikoleezebwa kulinga okujjukira abagenzi, ogwo mweso. Ddayo eka otegere bajjajjaabo. Buli lwe muteekawo okusabira abagenzi kuba kuzza buggya emyoyo gy'abajjajjammwe. Singa faaza ajja ewammwe oba muwalimu, mugenda okusabira emyoyo gy'abagenzi, kuba okujjukira emyoyo gy'abagenzi, kuba mulima ekijja, mufumba emmere, muyita abantu, kuba ng'okujjukira abo abaaliwo. Kati ogwo gubadde mweso gukulaga nti olina okujjukira okuddayo eka, okumanya obujjajjaabwo. Ddayo eka omanye bajjajjaabo. Okuddayo eka kwe kugenda okulima ebijja, ogende weenoonye, genda ku basawo weenoonye muzimu ki ogundimu, oguddemu ogujjukire. Okujjukira kwe kukomyawo ekyo. Okukomyawo ekyo kye ki? Kwe kugenda okuzzaawo ebintu bya jjajjaawo ebyaliwo. Mulimu ekkanzu, mulimu ekifundikwa n'ebirala nga bw'anaabikugamba. Teekawo ebintu bya bajjajjaabo, zzaawo ebintu bya bajjajjaabo. Oliko omuzimu ogukubanja ebintu byagwo. Mulimu ekkanzu, mulimu ekifundikwa n'ebirala, mulimu amafumu n'ebirala. Oliko omuzimu gwa lubaale, omusajja nga gwasamiriranga mayembe. Kye kitundu kino ekisoose ekino ekibaddemu omusajja alinga Omuvietnam. Oliko omuzimu nga gukubanja gwasamiranga era ng'ojja kusamira, ojja kubeerako mu biwugo ne bw'olikola otya, wadde ng'amalala olwaleero gakyakuli bubi, obuwala obwagala obuzzaawo biki, olina amalala oyita kuli. Bino bye njogera owulira ng'ebyekikadde by'otasobola kukkiriza. Ensi ejja kukufunza ppaka lw'onoobikola, nkulayirira. Okitegedde? Kati omuzimu ogukubanja okuzza obujja gwegwo. Omukadde azze ne kando. Kando kitegeeza okujjukira emyoyo gy'abagenzi. Kati gwe okujjukira bakakulagamu ki? Okujjukira okukwo kwe kulinga ng'okuzzaawo ebintu by'abajjajjaabo, okubazza obujja, okubazza buto. Ye mukadde, omukadde guli, omukadde oli muzimu, omukadde oyo ayita ne Ssemaluulu, omukadde oyo yakolanga ne Ssemaluulu. Wadde ng'erinnya Ssemaluulu simanyi kika kyalyo, liyinza okuba temweddira mannya g'aba Ssemaluulu, naye erinnya Ssemaluulu lizzenga okutegeeza ggwe nti njogera ku muntu muzimu, olina omuzimu ogukubanja era ogukunoonya era ogukulwanyisa era ogujja okukubuzaako obwekyusizo n'emirembe mu nsi, ogujja okuggyirawo essanyu lyo lyonna ery'omu nsi. Ssemaluulu muzimu gukubanja, gwalina ebyago, gwagala guzza bujja. Ze zino kando, guzze bujja gukomyewo ekitangaala. Omukadde agambye nti okuzza ekitangaala mu bulamu bwo, tegeera bino, n'olaba obudde nga bulinga okujjukira abagenzi. Kati omukadde oyo yayitanga ne mwannyina, mwannyina oyo gw'abadde ayogerako Ssemaluulu. Okitegedde? Kaakati omukadde azze kulwanirako olutalo, singa okkiriza omukadde oyo waali okukwatirako. Okitegedde? Kati bw'akulwaniridde n'akulwanirira, n'akulwa, ne mulwana, ne mulwana, omusajja n'agaana, ne mukuba omusajja, omusajja n'agaana. No, no, omusajja alina amaanyi mayitirivu nnyo, ne mulwana naye ng'omusajja tasoboka, amaanyi ge gali ku level ya waggulu nnyo nnyo nnyo. Kati n'osala amagezi n'omuva emabega. Bw'omuvudde emabega akukubye round kick. Eri tteke Ssemaziina. Round kick. Katono okole safaari na Kawogo, P.O. Box Magombe. Naye round kick tekutuusizaawo, osimbyewo kitooke. Round kick. Katono ebeere safaari, be bamwe basanga nga bafiiridde mu buliri. Round kick ogimanyi, bw'otaba munywevu ekutta. Round kick, teke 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 teke. Ohoho! Akukubye teke safaari na Kawogo paka mutwe n'ogudomeza ku kisenge. Hehe, osaaga. Mwe bantu gwe basanga nga yafiiridde mu buliri. Eyo teke namaziina ekuttira mu buliri eyo. Akubanja, akubanja, kwata byange nkugambye bw'oba ne gwe muntu asobola okukwata wali mu nsawo nga mulangira, kwata twalo 10 giigyo, lya buli weeriire kuba oŋŋambye wadde seeterezezza naye lya sente ziizo lya. Okitegedde? Kuba nze nkugambye, ate bwe nkugamba bw'ova ku byange ngenda kuwanga tto, nze mba nkugambye, siteebereza, sirina gwe neebuuzaako, sirina we neesigama nti oba ate mmale kutunula wali, ate mmale kwebuuza. Nze bwe nkugamba ekintu mba nkikugambye, gw'omanyi nange neeremererwa, simanyi oba kiki, oba kiba ndi mu ki. Nze bwe nkugamba mba nkoze eki, mba nkugambye. Kati nkugambye gwe muntu gwe basobola okusanga nga wafiiridde mu buliri oba ekintu ekirala kyonna, oba otambula mu kkubo, oba oli mu mmotoka oba biki oba kapiki, accident ezijja nga namaziina. Round kick tetera kuleka muntu waggulu. Okitegedde? Kubanga era goberera ekirooto kyo, bwakubye round kick ne wajja mukwano gwo, mukwano gwo okukusitula n'abaako waakuteeka, abadde ng'akuzza ku nsi. Kati sooka otegeere ekirooto kyo kino, omanye round kick ebadde kutwala magombe. N'omusajja oba alina amagezi oba ategeera, kuba njagala kuwulira muntu ategeera. Round kick osimbyeyo kitooke, kati ddako ono mukwano gwo akukwatiddeko okuyimuka, ogambye nti wakukwatiddeko wakutadde, ogenza okulaba ng'alinga akutadde ku nsi. Kitegeeza round kick bw'oba ekirooto kino wakifunye ng'oli mu buliri, wasimbyeyo kitooke. Okitegedde? Kati bw'eba firimu ng'oli agimbye ayinza okuga teke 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 n'amukuba round kick. Ho! Safaari na Kawogo, P.O. Box Magombe, bagenda okulaba ng'akyenyeenya, bagasimbyeyo kitooke. Kati ye ggwe. Okitegedde? Okitegedde nno weesiriwaze, ojja kufiira ebintu ebitaliimu, ojja kufiira bwereere musajja wattu. Olina ebintu ebikunoonya ng'ate bya bulabe, ate ne bw'olibisabira mugenda ne mwesiriwaza mbu nagenze mu kyaki mannyoko. Akati akatundutundu kano kati mukwano gwo bw'azze n'omugamba sikyasobola, ng'omubiri gulebedde, n'akugamba ebyomulasita, ebyomulasita. Okulwanyisa omulasita olina okuba ng'oli mulasita. Ebyomulasita tebimala gabbibwa. Kyekiri kye nabagambye mu odiyo esoose. Kati kano akatundu ka bamweyana, bamweyana mu kibaala, mu kibaala kye bayita kyeyagadde. Kati mulina ebintu bye mulimu, mulina obulimu omukola, musasulwa, tebakusibira 100,000, tebakusibira 500,000. Mulinamu ku bannammwe abaliko obulungi, abalina ku ssente, era ng'oluusi balina waabwe baazimba biki, balina abakazi bakola ki. Ekyalo kyeyagadde basindika bamweyana ababuzeebuze, mulowooze nti mukola mulina emirembe, kumbe bamweyana baamubatuma kubasaanyaawo. Kati nabagambye ekintu ekyo, nkugambye ekintu ky'osoose okulwanyisa wali, ekintu ye kabaka, mwe muva ebintu, ebintu ye lubaale. Tusoose ne tulaba omuzimu omukyala, ne tulaba omuzimu gwe bayise Ssemaluulu, ne tulaba kando. Kando zitegeeza tutegeere ozzewo ekitangaala ekyaliwo, tutegeere tuzze bujjazaawo ebyaffe. Kati tuzze katundu ka lawundi kiki nga bakkubye, wazze mukwano gwakuwadde omweso, agambye tegeera bamweyana. Kati eyo department yakusatu, tegeera bamweyana. Okitegedde? Okulwanyisa nninja olina okuba ng'oli nninja, atali nninja takuba nninja, nninja akubibwa nninja. Obukodyo bwa nninja omuntu tasobola kuva eri nga si nninja n'abusobola, kubanga waliwo nninja wakolera akatundu k'omukka n'akuba siriki n'abula. Bw'otaba nninja, nninja aba agenda kukutta, kuba wasobola okuva emabega. Kati nninja alwanyisa nninja. Kati mukwano gwazze nakugamba nti ebyomulasita tebibbibwa, ye bamweyana. Muyina ne bw'oba ofuna 750,000, manya nti oli mu kubba ssente za bbaamu. Ddiiru zonna z'okutuza obe wammwe oba wali abakola ddiiru biki, muli mu kubba ssente za bbaamu. Ssente zonna ze mulya ssente za bbaamu, ssente zonna zonna ze mufuna zonna za bicupuli, ate za musango, ziriko omusaayi. Kyekiri w'obadde oddukira omusaayi. Ewammwe mulina ensamira gye musamiddemu ku mulembe gwammwe oba ogw'abakitammwe oba ogw'abajjajjammwe, nga gwalimu okusalira lubaale emisaayi. Kati ng'olwaleero obuntuntu bwe mulaba mulimu buli muli mu biki biki, muli ku ssente za kibi, mujja zeegoga bicupuli, mwenna mujja kuwunzika nga mukaaba nga muzadde n'abaana mu kika kyammwe abayiika endusu, nga tebategeera nga bigwengere, ate tebajja kuwona okufa embulaga. Kye kino lawundi kiiki, bw'oba mu buliri ozuukuka bagambye twayogeddeko naye ng'agenda okwebaka, yabadde mulamu, twasanze yafudde ku makya. Okitegedde? Kati agambye ebyomulasita tebibbibwa. Okulwanyisa omulasita olina okuba ng'oli mulasita, waakiri oyambala ekyambalo ekifaanana ebyabalasita, waakiri esweta, otegeera ki? Eyo nayo department ndala, tegeera bamweyana. Wali muzimu, ate wali tulaba ekitundu ky'abasirikale olwanyisiriza omusajja alinga ng'omuvietnam, ate wali ne tulaba ekintu, osoose kulwanagana na kintu, oyo kabaka. Kati buno bwonna obuyinza bukutuddeko ne bw'oneewalaawala empanga ojja kubiika masumba, ne bw'onoogumaze embiro, ne bw'olikola otya, ne bw'olibeera n'amalala gati, ensi ejja kutuuka ekufunze, ojja kusamira nkulayirira. Okitegedde? Gwe beera n'amalala odde mu buwala, olowooza oli bukungula, ndoze baali bakuzaala bakuzaalirako obuwala pumbaavu. Kaakati mu kitundutundu kino, kati oli bw'amaze okugamba ebyomulasita n'omugamba naye nga seeyinza, wenna ng'olebedde ogenda kufa, teeka ekkomezaayo n'akukwatirako n'osituka. Kati waakutadde olabidde ddala ng'akuzizza ku nsi, kwe kusimbayo ekitooke. Bakuzizza ku nsi ki ekiddako? Olina essalira, olina okusalawo, ogenda kutandika okutambula, ogenda kutandika okwenoonya, ogenda kutandika okwezuula. Ki ekiddako? Okyali musiru? Kati ekyo kiwedde. Kaakati n'osala amagezi ogendeko mu kinaabiro onaabe. Okugenda mu kinaabiro okunaaba kwe kusumululwa. Ekinaabiro kigendamu entuuyo zikutte, Otuuyanye, obuliddwako emirembe, obuyaana, ekko, biki, oba ogenze kwezigula, kye kinaabiro. Kati kinaabiro kitegeeza ki? Bakugamba oyina okutaggulula embeera, olina okusumulula obulamu bwo. Okitegedde? Oyina tukiyite tutya, nga bw'onoogamba nti ekinaabiro kusumululwa. Ogenda oli mulwadde, ekko, entuuyo, biki, ebbugumu, ovaayo wewedde. Kati olina okutambula neweetereeza, n'otereera n'obulamu bwo n'obuzza bujja, kye kinaabiro. Kati kinaabiro osanze omutuba gwakirya gwakimalayo, nga gwetaaga na kuwawaagula. Era kituufu nga tolina w'onaabira n'omala oguwawaagulako amatabi n'ogateeka waggulu. Kye ki? Omutuba kye kitegeeza ensonga z'obujjajja bwo. Omutuba, kubanga omwana bwe yazaalibwanga edda baamusoosanga ku mutuba ne balyoka bamuzza ku kitooke kya Nakitembe. Omutuba buli lw'ogulaba oba olaba lubaalewo, era teri muntu asamira lubaale nga tasimbye mutuba ku mbuga. Bw'osanga ng'embuga etaliiko mutuba, eba erina kyebanja, eba erina ekigibulako. Embuga erina okubaako omutuba. Omutuba bwe businziiro n'obuvo n'obuddo bw'obujjajjaffe, gwe mutuba. Kati omutuba osanze gwali ekinaabiro gwakimalayo. Lubaale yanyiiga ne bwe mugamba kusumululwa, waliwo enkonge. Ekinaabiro mw'olina okunaabira kyameramu omutuba. Omutuba ye lubaale, bwe bujjajjammwe, bwanyiiga, mujja kumala kubumanya okusumululwa. Kati osazesaze amagezi n'oguwawaagula mbu ofune w'onaabira. Kati kye kireese mwannyoko omuwala n'ajja nga naye azze kunaaba. Omuwala n'omutegeeza ng'omutuba guno bwe gwali ekinaabiro kimalayo. Omuwala n'akubuuza kati byo amatabi ogatadde wa, n'omugamba nga wanese waggulu. N'akubuuza ffe olwo tufuniramu wa? Kati mmwe bwe mutambula ku basawo mugenda kubakolerako buntu bwa kungulu buno. Omuwala akubuuza ffe tufuniramu wa? Omuwala ye mukadde ono eyasoose eno emabega, n'agambye gwe muzimu omukyala. Kati mwe muba nga mutambula mwekolako ne babawa ku ddagala ne munaabako, oba bakuwaddeyo kibbo biki n'odda ewaka, omuwala akubuuza kati obwo bwe mukola ffe tufuniramu wa? So kitegeeza babaagaza kusamira, baagala lubaale kuzzaawo lubaale, masabo ga lubaale agaaliwo, embuga za lubaale ezaaliwo. Mwe mweyisaako oba mulina ddiini oba mulina biki oba mutya balaba oba mulina abantu be mutya obbalaba oba obbamanya biki, bintu bya nkukutu. Kati wammwe bateekwa okuba nga bwe mutambula mugenda musawo mpaayo ku ddagala naabeko ebintu byasuze binnuma sikyakola biki, oba olina gateekawo ekibbo genda oteekewo nende ku biki biki, obwo obuntu bw'okuteekerera mu nnyumba. Kati ke katundutundu k'okusanga omuti gw'omutuba nga gwamera mu kinaabiro, n'onoonya w'onaabira nga weeyigiikiriza, n'osaawako amatabi n'ogawanika waggulu ofune w'onaabira. Kye kitundutundu ky'okuleka ensonga mu kkubo, ensonga mu ddiiro. Omutuba ogwo mulina okuggyawo omutuba mufune wagazi we munaabira. Omutuba kwe kusamirira lubaale, kwe kuzzaawo ebyobujjajjammwe. Lubaale wammwe aggyewo enkonge gye yabateerawo. Temulina kusumululwa kwonna kwonna, temusobola kusumuluka kwonna okuggyako nga muggyewo etti eddene, etti eddene lubaale lye yabateerawo. Ne bwe mugenda kunaaba musumululayo katono. Kati mwe mugenda ku basawo mwagala kuweweeza, kankume ku byoto, bansabye wali omwenge oba nfumbireyo ekijjulo wano oba nteekerere wali ekibbo, omusawo n'akuwayo ku ddagala ly'okunaaba oba okuweweeza. Ebyo bwe bityo kati bye mulimu, oba bakitammwe oba bassengammwe oba baani oba mmwe nga mmwe bwe muliwo. Bwe mugenda ensonga muziyita kungulu, muziyita kungulu. Ate lubaale ayagala omutuba ogwo mugumanye, omutuba gubaviire mu ssanyu lyammwe. Essanyu lyammwe kwe kugenda mu kinaabiro nga oyimiridde mu kinaabiro nga temuli mu kintu kyonna, n'onaaba bulungi nnyo, ne weekuta bulungi nnyo ng'enkokola tezeekoona ku bisenge, ekinaabiro kigazi bulungi, n'ovaayo nga otukudde bulungi owewedde. Kye kinaabiro ekyo. Kati omuwala bw'akusanze owawaguddeko amatabi agamu gawanise waggulu, ogenda kunaaba weeyigiikiriza, n'akubuuza ffe olwo tufuniramu wa? Kati ogambye n'omuddamu ng'okumusanyusa. Kwata akagambo ako ku bigambo ebisembyeyo omuzzeemu, naye nga gwe mu kumuddamu omanyi omuddamu mmusanyusa. Kati bye bintu bye mulimu nga mutambulira ensonga zino. Mutambula ne mukola nti mukola lubaale, naye mutambula ekyo mukola nga kuweweeza. Kankubuulire amazima, lubaale wammwe ayagala kusamira. Bwe munaaba ekyo nga mukyetya, mukyetuulako, mukyefuula ab'amaanyi ab'amalala, nkubuulira amazima. Ddayo ku laawundi kiiki eri, nkubuulira ekintu nga nkubuulira neekakasa. Ddayo ku laawundi kiiki, bakkubye laawundi kiiki omutwe n'ogukuba ku kisenge, ekikwatagana ku mutwe kuba kufa. Singa ogwa ku accident omutwe n'ogukuba wansi oyinza obutadda ngulu. Ddayo ku Moze Radio, oyakuba omutwe wansi kuba kufa. Kirooto ekikulabula, round kick, bakubye round kick paka ku kisenge. Omukwano gwo bwazze okusitula wakutadde, naawe wennyini oyogedde nti mbadde mpulira nga ntadde ku nsi. Kitegeeza nti akubye round kick ng'ayagala kukutwala magombe. Ebadde safaari, abadde transport, olinnye takisi, takisi tekutuusizza magombe, totuuse magombe n'okomawo ku nsi. Kati kirooto kino weegendereze, weezuula. Ate njagala otye nnyo ebigambo bino bye nkugamba, weenoonye bino bye mutambulamu mbu nakomye wali ku kyoto, ate simanyi nagenze ku musawo ne bankolera ekibbo, ate ekkanzu. Ebyo mukyali mu kunaanya. Lubaale ayagalira ddala ssabo, ayagala mbuga ze, ayagala musamire. Ate gwe kivubuka, gwe kisajja, gwe kasajja, gwe ogenda kusamira ne woolikola otya. Nkulayiridde lwa kirooto kyo kino, sina na kirala kye njagalako ggwe nti oba kibatu oba ki. Nze nkugambye, nkukubye omweso, sikumanyi, tomanyi, tolina kyompadde, sikulabangako, soogerera ku ssente nti wampadde ssente, ssente ze zinjogeza, sikumanyi. Ojja kusamira. Si kwono lubaale alina obukambwe bwe buti. Teki teki enaddamu kukubwa, nkubuulira. Tolaba kino ekirooto wakiroose lwaleero. Teka eriddamu kukubibwa ojja kuba weerabidde bino. Teka eriddamu kukubibwa egenda kumala kwerabiza, wasobola n'okuyita emyaka egiwera 3 oba 4. Teka enaddamu kukubibwa, bw'ataba mwana, mwana wo aliba ggwe. Okitegedde? Okubaddiramu obubaka buno kya bbeeyi nnyo, ekijja omanye kinyaga bitono, ate okumanya kusinga okumanya okuvumula, okumanya kusinga okuwonya, ndowooza okitegedde. Kati okubaddiramu obubaka buno kya bbeeyi, weetegeere, weenoonye, otegeere wa w'oyimiridde. Okitegedde? Kati nkubuulidde wa w'oyimiridde. Teki erikomawo, teka erikomawo, kuba kati tukyayagala bantu bafiire mu butamanya, mu kizikiza. Abantu bangi nnyo bagenze bafa accident biki, naye ng'alina ebintu bya zaalota, naye nga tafuna amuddiramu birooto ebyo. Kati mwe mulina omukisa, tubibaddiramu n'otegeera wa w'oyimiridde. Kino ne kijja nga wakimanya nga gukusinze. Teka erikomawo, muganda wange. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.